Okay, SBK TV kochali nage muzika bw'omutima SK zembe yambira omukwano kubanga nkutusako amawulire agafa mu ggwanga Uganda gabya mizannyo gabya njigiriza gabya busuubuzi gali political oba music industry wali mu ggwanga Uganda nange SK muzika bw'omutima zembera omukwano kubanga nkutusako nkusawusa yimu nayo oberenga osubscribinga naffe osharinge alamu naye oberanga olikinga commentinga tokoma nyiga nakade akali awansi mu kwano oberenga ofuna updates zaffe wano ku SBK TV. Waliwo amawulire agenda mu kibuga amawulire agali mu ggwanga agagamba nti Natalia Ozzy omukozi okuva ku NBS TV asuddawo ttawulo. Natalia Ozzy omukazi mumumanyi alina program etibwa Anikat Kalakata ne Anikat Sabula wali ku NBS TV abasinga bagamba nti agenda mu politics. Politics akutta akatiba naye kigambibwa Natalia Ozzy agenda mu politics era nga program ye etibwa Anikat Sabula ne Anikat Kalakata agisuddewo wabula nga wala bagamba nti nedda Natalia Ozzy abadde alina lwangozi ne mwana muwala ayitibwa Zahara Toto era wali ku NBS webakola program emu eyitibwa Anikat Kalakata. NBS tekoze ensobi egambye nti nedda Natalia oba onga ogenda munafika right to affairs okuba wali ku Urban TV ulira omuliro. Mwana mwalaji wa Tina Fiasi amanyikiddwa nga omukazi ateerya antama omukazi atanyigibwa mu ttooke omukazi asensula ensonga ayogera ekintu kinanga bwe kikola ki nga bwe kiri era nga emabega kuwono abadde mu lwangozi ne mwana muwala ayitibwa Sheila Gashumba. Urban TV yamugamba vayo tondiye Sheila Gashumba Tina Fiasi abagamba nti ebyo musaaga ebyo muri kubya mu nso kubanga ne muwala oyo kubanga kyonjogerako kyonna nkimanyi era nkikakasa kati noyo NBS egamba nti fe omwala gwe twetaga yoyo omwala alina credentials omwala alina potential omwala asobola omwala alina ebisaanyizo byonna okubanga akola ku TV yaffe etibwa eya NBS. SBK tugawaga mnaye bilanga osubscribinga obilanga olikinga era munaye oberenga okomentinga. SK muzika bw'omutima I sign out. This is SBK TV. Subscribe and share please. Thank you.